Bw'ati John Ssenyonga bw'alabise nga abatuuze bamukolako effujjo okubadde okumukaka okuweka endiga egambibwa nti abadde agibbye. Bino bibadde mu ggombolola y'e Busimbi Emityana. Okusinziira ku Andrew Busurwa omutuuze w'oku kyalo Bakijujula nga yabadde nannyini ndiga eno, ekisolo kino kyamubuzeeko era n'atandika okulambula ebisolo ebiriraanyeewo n'okubuuza ku baliraanwa oba endiga ye bagirabyeko. Nagisibye ku ttale n'ente bbiri nsanze endiga yange teriiwo n'entandika oginoonya. Oluvannyuma lw'okubuuliriza ennyo waliwo muzira kisa eyamutegeezezza nga bwe waliwo endiga gye balabyeko. Mbadde nzize ku luguudo ne baŋŋamba jangu waliwo endiga gye bakwatidde ku butambo oba yeeyiyo. Ssenyonga ng'aweese endiga eno ategeezezza nga naye bw'atayagala kubba wabula bazadde be okumuvaamu y'embeera embi gy'ayitamu kati. Ne bagamba genda obbe. Abatuuze bavumiridde obubbi buno nga bagamba nti bususse nnyo mu kitundu kyabwe kyokka nga ababwenyigiramu baana ba ku kyalo. Kubiriza abavubuka bonna gye bali banyiikire okukola. Tumazeeko emirembe. Ekyalo kyaffe bakiganye kikulaakulane nga bakibba. Abantu abakugenda ne mu buliri bwaffe okwebakamu mu nju be batumalako eddembe abo. Emisana baagala kukola mirimu naye ekiro kwe kulugunya ebintu by'abanaabo b'emisana. Ssentebe w'ekyalo Kikumbi Sande Kafunda avumiridde obubbi buno wabula obuzibu n'abusa ku bakinjaaji abamala gasala bisolo nga tebamanyi gye bivudde. Tulina ekizibu eky'obubbi bw'ebisolo tuzze nga tulaajanira gavumenti eteekewo amateeka naye ekigaanye ne tukubira omulanga abaalufula nti bo bakwata bukwasi nte mbuzi biki ne basala busazi nga tebabuuza bbaluwa ya LC. Ate yo poliisi ejjinja eriko abavubuka babiri beekutte ku bigambibwa nti babadde beenyigira mu butemu nga bakozesa amajambiya. Kutta abooluganda babiri nga tubateebereza nti bali mu kikosi ky'ebijambiya nga kwe kuli Isa Kalulu ne Halid Kalulu. Okusinziira ku James Mubi omwogezi wa poliisi mu bitundu by'ekira bano okwatibwa basookako lwako nkesi. Twasooka kubasaakinga ne tubasanga nga balina ennyundo hama mu nsawo. Then after that ne tukola search where gye beebaka mu Buwenge Town Council. Kati search twasanga ebintu bingi nga balina iron bars entalingwa balina ebipanga bipya. Agamba nti kati omuyiggo gutandise okukwata kakundi konna bano ke babadde bakolagana nako nti era bakuyambako mu kunoonyereza. Tutandise omuyiggo okulaba nti bano abasigaddeyo abakyali emabega nabo tubafuna tubagatte ku bano betukutte. Omu ku bali balozezza ku bukambwe bw'abavubuka bano agamba nti abavubuka bano yabasangako mu kiro bwe yagezaako okubeetegereza wamu kwe kujjayo ejjambiya era wano ekyaddirira kwali kulaya nduulu. N'agwa bwenagwa n'asituka bankuba bubi neinenino era muno eno yona yona enuma kuva mu nkende muno munabona bankosa buli wamu. Hassan Kinoba meya wa tawuni kanso y'e Buwenge agamba nti ababbi bangi emisana beerimbika mu kutunda capati olwo budde we buziba ne badda mu kutigomya abantu. Ayesaayo eno biri mu Buwenge era abantu abagemeibwa bali mu mayumba gaimwe bapangisa muno abandi tuboine nga bakuba capati so kale mbega ntu abana Buwenge bakwekuuma. Kati abakwate bakuumibwa ku poliisi e Buwenge nga bwe balinda okugasimbagana n'omulamuzi.